ebisuubizo byonna ebikoleddwa mu myezi gino egisoose omukaaga egya gavumenti egiteekawo paalamenti ey'ekkumi n'emu twabigasegase naye ne tuzuula nti ebisuubizo byonna ebikwata ku kwerinda ebisuubizo byonna ebikwata ku byenjigiriza n'ebisuubizo byonna ebikwata ku byobulamu tebisobola kulinda obukulu bwabyo era tugenda kweyawulamu mu kakiiko tuli ba MP 41 mu ngeri y'enjawulo tugenda kwewola abapoliisi naye n'abakugu abalala mu byenjigiriza n'ebyobulamu nga bwe tujja okulangirira wiiki ejja batambule naffe mu ŋŋendo zino ze tugendamu twagala abagenze bafune obudde boogereko n'abakulira ebyenjigiriza ezo eyo ku disitulikiti bakyamaani ba zi disitulikiti ne bakaawo era nga tebalaze wadde okukisiinyaako balondeyo ebyalo bisatu bagwe bugwi okulaba abaana eyo mu byalo engeri gye bakwazza emisomo nga basinziira eka.